Nana remix yani? Joshua Baraka. Hey. Joe Boy, nze ndiwa Joe Boy katwe tugenda massive gwe nogenda mu King Promise. I have a surprise for you. Kakati tunula awo. 3 2 leka nkubalire. 1 3 2 1 devotion symbol tune 3 2 1 tugende. Come in. Hey! Joshua, sembera wano. Hi. How are you? I'm fine. How are you, Joshua? Okay, I'm doing okay. Ulile dobozi. Ala, niwenda tuli kuchiwa. No! I'm so excited. Thank you. Thank you. Oh. Yeah. Alan, stop looking at me like that. You're on air. How are you doing? I'm okay. I'm okay. Just kind of tired, but I'm okay. Oh. Yeah. How are you? I'm fine. That's nice. Do you know Luganda? Yeah, I know Wano tuli mu Luganda. Yeah, no Uganda. Music yagamba atya? Music si movie. Si movie. Alan, tunakola babiri oba. Hey. So, Alan, kyetwayagala okunkuba tontunira bw'otyo ogenda kwina ebyasho. Joshua, oyo omwana akwagala. Muwadde obudde ayogera buli kimu. The show is yours, Faima. Okay, so first of all, how did it feel when you went and shot that video? It was amazing. Charlie, kyakyusa obulamu bwange. Nali ebintu bye nalaba naye sibirabangako. I got a chance to interact with so many people and learn so many things. Era nkyebaliza nnyo Katonda kubanga kyali kyakabi byanyuma nnyo. Did you ever think of working with Joe Boy? No. No. Weyasaba okubeera ku remix nange neewuunya. Joe Boy awo kanzije. Joe Boy yasaba. Yeah. Are you sure, Joshua? Yeah. Alan, nalinga nkugamba tuli bakabi. Joshua, are you a Christian? You're Muslim? I'm a Christian. You're a Christian? Yeah. Oh. Kawedde mudda. But anyway, welcome to the show. Thank you. Ndi musanyufu nnyo omanyi nze mukusooka okuwulira olwo oluyimba naga oba mu Nigeria yayimba. Era Faima oyo nga ngamba nnyo waliwo omwana amuyita Joshua. Ne mugamba Joshua Baraka alayika mu Nigeria tonkubira bintu ebyo. Kati Joshua Baraka namusangawo mukuba oluseke. Nangamba nedda mu Uganda neneekanga. Music wo oyina sound omulungi. Yeah. I would love to appreciate. Thank you. Oyina sound omulungi. Oyimba music omulungi. Neyanziza. Tobola bolimbo lyo kyaka kyakwanguyidde okusaaka amannya ago ag'amaanyi. Ndowooza era simanyi. Bonna wabafunye otya? Oli omu ali Kenya, omulala ali Nigeria, omulala ali Ghana. Kwegamba okola video twagendayo bien twamushootingera mu Kenya ne tugenda e Ghana ne tushootinga King Promise ne tugenda Nigeria ne tushootinga Joe Boy. Yeah, so just wasn't it costly? It was. Ani ateekamu endongo nga ya beeyi Joshua? Church tooth naye before even Nana I was performing. I'm a live performer, so nali nkunganya sente zange. Yeah, then also Nana nakowe kakola sente era ne saving ochegera, so yeah. Ololimba gwe tama sente ko. Team tukolanga team na team je nkola nayo. Niya naye nga buli omwa aleta chale sente tukola. Kubanga ebiseera ebisinga okusanga omuvubuka nze by the way mu video ate nalinga nkugamba nti muto nkigambye no kigamba bwe musanze ku reception abatulaba when you see Joshua on TV omulaba nga musajja mukulu, but when you meet him in person ate omulanga muvubuka muto mwana muto lwakuba nti zino shades bwaggala waati naye soka abantu bakakasa nti yego original omanyi obwakabaka kati tulinawo abaminister balyoko batudde oba yeye oba abaana batufera abaana bano batuleetedde ani ate gwe ng'oyase nnyo ngambye yeye
Hey, abantu bategereti. So talking about music, the first when I saw the music for it was Blankets and Wine. Okuba oli mulungi towekweka. And then ngendera ononye video bichi. There you have how comes to na audio monji. Ate video so fine. Yakuba kayimba chi. Oli mulungi towekweka. Bazi kwa album yo kuliko nyimba kina nyimba chi. Oyo mwana akwagala oyo. Yeah. I want to I'm back to our question. Era sente zaali tezinaweereza video so era nokolera na video era zaali zimaze okuwera so yeah twali tukola kye tusobola and by then nali nsobolera kuteekayo audios kuzipushinga nga bwe nsobodde paka sente za video ezaalabika. Producer ki yakola oluyimba olwo? Producer bamuyita Axon ali Kiwaatu ewa Kabi. Nyandimanyi naye simulabangako. Gyali top. Abo bagayi tebakusasuza bateekamu. Abaliwa? Abo now remix. Abayimbi? Anti be basaba so ate omuntu omusaba ate omusasuze. Bonna basaba? Are you serious? Yeah, it was crazy. Hey, bambi, man, ekintu ekyo kirungi nnyo. Olulimba lwakuba 2M original version. Yeah. Then walese remix tenaweza na wiki. Na olaba nayo ewezze emitwalo 5. Oyagala kwera which kind of music gogo olya muli akunyumira? Nze mpuliriza I listen to a lot of R&B, soul, mpuliriza new jazz, bintu ebityo bye binyumira ebintu ebikakkanya. Ani yaluwandiika? Nze yaluwandiika. Lonna? Lonna gwaluwandiika? Nze wandiikira ennyimba zange zonna. Inspiration kavaawa. Era wange. Tugule inspiration ya Nana gye yava. Inspiration ya Nana. There was a time nali out nga ndi kyali wange. Ebyo ebiseera yali wakabi nga ali more popular than me. Naye in the wetwali waliwo there was a babe. Nga omukazi. Bebe. Waliwo omuwala. Amampulira. Nga bali bonna naye nga tebalabisa nga tebagala labisa. Naye the girl got tipsy. She was at the other end of the club. Then she got tipsy. Kati ate n'atandika okujja eno ng'alabisa. Okitegeera ataddika oteekawo embeera she's dirty dancing. So nendaba ngeyo situation naye ng'omusajja yagamba sikati okitegeera like tekireza nti sikwagala nkwagala naye si byakutimba okitegeera okitegeera. So when I saw that nembeera inspired nenga abakiyitamu bangi and I started writing the song. What I'm really like, don't tell your bestie Tina. Wow. Ajumanyi ononya. Olimba lunyumira naye ebigambo by'oluzungu. Tebikuyisa bulungi. So Joshua, question endajamba njagala okubuuza wano mu Uganda music yatambula waatu abantu batono nnyo abamukola and be it nti sinti oba wali wakikuba dda nga wali otandika butandisi osinziira ku kino gamba nti wadde music abantu bamuno tebamugenda nnyo naye kansigale muono kantandike noono let me sing this. Kubanga nze nina ekiruubirirwa kyange nina ebirooto byange ate tebiringa ebyabalala. Kati nange nasigala kunze kyensobola kyempulira kyenjagala nensalawo nemere ku ekyo kubanga at the end of the day nze I'm singing for the world. Okitegeera. So this is era munsi yonna no music gwe bawuliriza era. Kati Joshua singa omuntu akubuuza ono style ya music gy'oyimba so far opafominga wa kuba music omu kati ng'oyo music mulungi naye oluusi ojja kwekanga abantu baffe abamu abali eruweero munda eyo wansi eyo nga ne bona bagamba ekitwalo okuyingira abamu bayinza n'okubuuza who is Joshua naye ng'ate oyo music online atunda atambula bulungi ku streamline gundi ez'enjawulo atambula bulungi so gwe music omufunamu otya oyimba wa oli mugumiikiriza kyenkana ki okumeka sure nti Abannayuganda oba oli awo namba ennene enaalwawo tennaaniriza nnyo music kikooyo abavubuka bano abasomyeko abaana bava mu high school campus bo bamutegeera so
plan yo erichi eyokumufunamu naye ng'omufuna ku stage oba toyina plan? Juzi mbadde Rwanda na performing in Rwanda nalinayo show yaliko abantu bangi nnyo ne bajja okundaba era I sing around mbadde Kenya mbadde nyimbi emusi nnyingi then also wano wogenda Emityana bakamanyi sebo bakamanyi omwana ng'awuliriza lutalo okufaako obufi ng'alio ate naye kati tosobola kusanyusa buli omu kati sobola kwefuula kyesitali okusanyusa omuntu oyo okitegeera era njasigala ku kyensobola. Abaana ba high school sofo bakyaliddeko? Si nnyo mbadde bizzeemuko naye nja bayitamu kuba I'm working on more music. When I film my music maybe nja kubayitamuko. Wow. Anyway, nga tumaliriza njagala ompeemu ku voka ezo zempulira kubanga nze waliwo oluusi lweŋŋamba byaddala si byaddala. Abantu bambuuza eyo gye mpita, abantu babadde bambuuza bafaani bange ngamba Joshua Baraka ajja ne baŋŋamba atuyimbiremu tuwulire oba byaddala oba si byaddala. Anko yimbamu badde nakazuuka naye gezaako kuba goli star. Oh Nana baby, you know I wanna love you daily. You know you're my one and only. I wanna love you till I can't no more. My girl, she a Cinderella dance till I shoot for love. She no care for money even if you're big and tough. She do it for the love. She only go shy till she tipsy. That dancing, yeah. Nana, you already know. When I see you, it's going down for sure. No pity, hey girl, this ain't for sure. What we do, nobody got to know. Hey, Nana, you already know. Byaddala omwana gwo oli byaddala bade n'ekibuzo kyenjagala omubuuza simanyi oba ali comfortable nakyo. Nedda me when I heard of Joshua Baraka kyenasooka okebera like Joshua Baraka. Yeah. Okay. Yeah, kyenasooka okebera like in most cases batwaganya tumanye omuntu music industry agiwangadde mu bbanga ki ayina emyaka emeka. I was surprised ng'oli muto. Are you fine with saying your age? Faima. No, lekaddemu sibuuza gwe. Tuli mu bavubuka njagala bamanye nti tolina sooka kula nnyo okufuuka ow'amaanyi. Osobola okufuuka ow'amaanyi ku myaka emito. Abantu abamu bakulaba balowooza nti oli mukulu nnyo. Ate me I was shocked when I got to know your age. Are you fine with saying your age? You're asking for your sister? No, for bavubuka. Ndi muto. Twagenda jogera. Nemereddwa. Assalamu alaikum. Joshua. Mulindako divorce katono. God bless my mama and my papa and anybody that has been there.